ndabanga agenda okusabulira wano omuntu. Hadijja Kigozi, oli YouTuber, which is good. Era obadde ne content omulungi. Naye bino ebintu bye watandise okukola eby'okuggyako abantu interview, ng'okimanyi interview zigenda causing a hurt ku mitima gy'abantu, munnange si birungi. Era gwavuddeko ensasagge y'abantu bano basefuko bano baani okubasiba, ekyo tokyegaana. Watunuzanga mukyala full figure kamera n'otandika omukemekereza n'omubuuzabuuza ebitali mu magezi, okitegeera, n'avaako waya n'asiba abaana. Tokomye okwo, mubeera mu background eyo ng'omuggyako interview n'omubuuliriza bikoze biki, ekiwunzika ng'avumye bakadaama. Bannange, ekigambo kolo gwakadaama si kivumo nga we mwasuubiranga. Abamu twagenda ku gwakadaama ne tubuggyamu ebintu ebinene. Ebeera ntandikwa kati n'olwekyo temumalaamu baana abo maanyi, kozi bakola ky'amaanyi nnyo. Yang ini saya obat untuk melihat kualiti dan kualitas.